Nansawodo ate nate ku mulundi guno ekyatandika butandisi Yamada Video Production tugenda maaso mpolampola nga ebegesa ne batava bannansawodo twaga tumenye ku kitundu kino ekyokusatu pathali gye twolekedde y'eddongo ly'abakonjo ludda bajja biggwera kuba tugenza okukomekereza pattu nga kirabika omuzimu ate gutabuse gwagala kubyemalira firimu ya Kafeero Yamada nagambye ogenda gisanga Perfect Videography wali eri ku Yamaha Center kuside ya park enkadde Kafeero Yamada yakulembedde abazanye ekyatandika butandisi Amisi Segujja akomyewo nga Silver yiga Peter Conrad ekyatandika butandisi mpolampola songa Namata run yatosande kuleka ndi omusubwa ekyali ntandikwa firimu Mwogeza Joseph ng'akuzanyiranga kipaku Stanley Comrade bonna bakomi mu pathali gye tandise eddongo ly'abakonjo Makumbi Stephen tulaba kitundu kyakusatu twaga tumenye ku mundi guno biggwerawa Kalungi Siraje ekyali ntandikwa ate nga Mutegombwa Sula nga nekusukudini kwalinyo Kasire John Bosco tugenda mulabako mwene eyokusatu era twagala tumanye ku mulundi guno ludda wajja biggwera Nansawodo ne Yamada Videos sako ne Bobby Media begase mukulekani bakutusako firimu yaffe etandika ate nga Yamada Videos bataddemu sente ndagambye omusuubuzi olina genda wali eri ku Perfect Videos Yamaha Center woba olina osobula firimu eno omusuubuzi oba olina okuba niwolaga ekyatandika butandisi ate nga tugenda maaso kaka tujja tandikira mu bakonjo neera Nanyondo Rania Project Manager ekyali ntandikwa tugenda maaso tandikwa firimu kyekitundu ekyokusatu Kabali Jaganipa Original Sound Score gembaka agataata wa Silver getulengera naye nga ate bwetudda ku sayidi endala omukonjo oli gyasibuka awava amayembe gonna agalayika okuba nigegazuukusa omuzimu Yamada Videography beba executive producer nabage bali ku B22 wali eri ku Energy Center tutandika butandisa ate nga tugenda maaso abakonjo bava wala twagala tumenye ku mulundi guno Selunya Honesty makeup artist yakoze ne ku special effects ekyatandika butandisi abakonjo bakambwe Mukunja George Francis Mukibi beba sound recordists tuli ku lusozi olw'abakonjo aleko kubane wasibuka amanyi gonna agabbaluku teri yekwata ku bbaluku n'alemwa Kafeero Yamada ye director waayo firimu yaffe eno ekyatandika butandisi ate nga tugenda maaso kaakati ate kiki jukira tukoma okulaba ng'omuwala ono asaze okuleka kadi ajje wa nazaala we amubuulire ekigenda maaso ku mulamu we kubanga Kyagulanyi kyasaze okola kwe kuleka kadi atabukira mulamu ono amugobe mu nju waliwo ebigambo ebitoogerekeka mu bazadde era bintu kubanga yandibadde ono asobola ogamba nazaala we nti Kyagulanyi ayagala mwawula ebintu bya Silver girira muwa kati maama ale yasooka ne yeewuunya kubanga abaana abasinga ate bakola nnyo bambi ne bakazi baabwe kati Kyagulanyi gyasimatuse okujja okuleka ni yeeyunga mu bino awantu ewakyabuze kubanga nze n'okujja wano nzize sirinnya ekyali ntandikwa firimu era nga tugenda maaso nze mpulira ebizibu binsobedde kino kigenda kino kijja maama naye alina by'atannategeera kati mu nnyumba ali naye ng'ajjukira ennaku ziri yagezeho okulabika ni ayombesaamu bbaawe entambula ye teyali ya mulembe egembu kirabika oba bbaawe alina ebintu byatandika okulabika ndi atinkuula ebivuddeko kuba ndi amaka kati gatinkuuka butiikuza emirembe si wali nga kamunguluze n'owunga waliwo ebiri mu nju ebitategeerekeka naye bye byonna byatandika okubaawo okuva lwe yatandika okwekengera bba tegeera si kyebikiro kali maama tamanyi ebimu bijjanga kyebikiro oli n'alumwa envunze zitatera muluma naye kamunguluze waawa kugwa kamunguluze nakuba
Yanzire wakoli sichagu. Kamunguluze yamukuba ono bawa muwala we najja abanga amugudde Nazaala mu Nazaala mu nsonga ezo tuyite Kyagulanyi atubuulire ensonga. Kati maama kye yasalawo Kyagulanyi alina okuleetebwa asooka ababuulire oba Silver we yali afa yamugamba wemba siriiwo ebintu byange mbikuwadde kiriza okukomawo egenda mu maaso naye nga waliwo akakwakulizo. Ono yali asazeewo omukazi amukyawe kuba we yalwala yamugoba kati ng'amugamba ekyamazima ngenda kudda engeri gy'oŋŋambye okumpa laavu enkwafu saagala laavu yajja alaala nedda nze buli kimu mukwano ngenda kikwasaganya nze omukwano ngenda kuwa ogutaliimu jololo ntumpa omukwano gwa jalaala gwe mpulira nti njagala era okuva lwe nakulaba nakimanyirawo nti nja kufa naawe njagala olabe amazima ga Katonda mugulu nze ondaba wano n'okufa kwa kawuzi tekwansala. Efirimu egenda mu maaso ajja asinga abasajja bonna yegwe omusajja gwe njagala gwe watuuka omugenzi gy'ataatuuka bamuwaana n'awulira obulukutu nga busima kati mpweta laba waatunula omulaba mbeera eno gye tulimu eyaka era ng'amugamba nti omukwano gwonna ngenda gukuwa amazima akatonda mugulu si kyagenda maaso nakulabika nti omugenzi musubwa omugenzi ne waatadda ompa akafumito nkwagadde noyongedde okwagala anyweza kumba anyweza dambo omuzimu gwa dda wano we twakoma n'ekitundu ekyokubiri twaga tumanye mu kitundu kino ekyokusatu kyakiyinza okuddirira ekitundu kitabuse buli maafuka bufuusi bwati ekyali ntandikwa ne munnaffe lubuto n'akitulekamu n'agenda mu kibuto ye yadduka n'abaleka kutiitiira ekyo mulowooza bwali butiitiizi kibuto okudduka kwe tekyamuyamba kati linda kunze omuzimu gulabika amaaso gaagwo ye kamera watanga gwandikodinze ani gwe gutalaba piki nagiresenze gwolaba emisinde ebigere byade bisobola okudduka osinga piki nagireseewo omuzimu nga guzze buli wogisamba nga gutuula obuto bwe yadduka n'agenda mu kyana kati naffe tetuba tukola tudduka erubuto nga bwe yadduka ku poliisi obadde ki ku poliisi okwetaasa ono aleese pulani ne babandidduse ba poliisi bagigambeko nti omuzimu gubanoonya kigasa ekyokubeera poliisi mu bintu byetekkiririzaamu poliisi omuzimu tegusobola kujjayo efirimu yaffe ekyatandika njagala olabe poliisi bweneyingira mu bino ebintu binaaba tebiwunye buwunyi abasuubiza ebintu nga tebatuukiriza kati nze nkusuubiza nti ngenda kukuba embaga ono ali mu pulani yakuwasa mukazi ono bali eddala kadaali era nga mugani ngenda kwambaza kadaali bannange nga bakibuuza ewaffe era bw'oba oli ku kyakadaali maaso nkene ali ku kituufu byobyo musanga n'ogabane eni munayikwata akafumito bebi eni nze nagamba bwawe okyali ku kituuza nange wekiba bwekiti embaga weggwera ngenda kuzaalira abaana njagala ozaale nga kamyo kuba ekika kiwaffe baafa nnyo njagala obazzeewo kati ono ensi etandise okkuba bagamba nti ensi egalula bweti bwekuba kwagala takyalina amwagala takyalina wadde amukiinako kwagala kasooli w'abandi yenna bamuseraasera kwagala ono yamwenderayenderamu n'abasajja bangi takyabala kati anoonya atunulatunula buli yakoleranga obwenzi oba leero azzaako ovanga ku mukazi okuba n'ekizibu kye talina gwayendako bakazi balina ebizibu kozi bano be basire queen abamu bakikyusa ne bafuuka basire queen kaakati noono omukazi omuzimu gutandise okufuuka ekirala kwagala gutulabanga kwagala kumbe omuzimu tegulina gwe gutafaanana efirimu egenda mu maaso ate nga ekyatandika butandisi tulaba ekitundu ekyokusatu ekyeddogo ly'abakonju taata yasobye eddogo baasi gulewa guugwo azimu kwisasonga bamutta bamuwalula kati engeri gye gulabye gwe gwoba ogulaba oli musiru nkugamba tweyambe kati omuzimu guyoolwa gutya wenkwata amagulu kwata ekifuba nga nti gwosooka lumba ne balumba laba gwe balumba gunyweze omuzimu nyweza omuzimu naawe onyweza muzimu oba oli mu bibyo ngonywezezza oli bamutaba muwaludde omusajja nanyweza omuzimu tuganyo
ogutuka mpola tega muzimu yatugwa omuzimu nebatugwa omuzimu lekera otumulako emirembe kipaku katukutuge ow'omunsi atuga atya we Magombe waliwo ekibuzo ekinene awo ow'omunsi atuga atya owe Magombe efirimu yino natalabikanga mme muzimu batugwa omuzimu naye omuzimu ogutavaamu wadde egundi ne batuga omuzimu yatuga omuzimu efirimu egenda maaso batuga oli kumbe ogenda okwetegereza obedda batuga kwagala obedda batuga kwagala omuzimu gwamambadde batuze kwagala olaba gwatuze nnyo sinika ebinyubyo gwera bawatuze omukazi w'abandi nze mbadde nkute magulu tompayiriza mbadde nkute magulu egenda maaso sebo sibeta sebo basi sibeta sebo ngasibalugenti batunoonya ani abagambye nti tubanoonya abantu ne beereeta ku poliisi kati mwagala bakitegedde omuzimu gubatabukidde bambi tubale tusaba mutuyambe mutugalire wanye mutusibeeko bambi mwagala kubasiba tunuulira ofisa alo nani wekunza kwanza wekunza huko one wesikia huko bebano bano bwe banoonya poliisi nayo tekyagala kusiba basibe bwate ina mmere gye baliisa nnyo kyobala buli aleeta kintu kidogo nga bamuta kedene nga tubanoonya tubalaba mutandise n'osomoza poliisi jamu gatogwe basi ogenda otya ku poliisi n'obagamba bakusibe towa viato tunaaba tuyambiddwa bali mu nteekateeka yakudduka kwewonya muzimu jangu kuja huko twende we pita hapo tuendelee huko egenda maaso kaakati tugenda okuddako ewaluze malaayo ono yabulirawa poliisi ate poliisi ennaku zino ekola nnyo okusanga ng'opaakinze kabalaza wootasula ani okola kyawo kati ate yamusanga noono naye yali ayawulirawo wano akunyoma uniform poliisi ekubuuza oli mu kwesiriwaza ombuuza ngaani buli wamu otambula tugambenga ku poliisi ningenzeeko wano poliisi mulina tukuuma gyatambulira oba kutuzu alo kumbe ono danganya kama ona lekana kwa poliisi olekana musirikale wano kati obadde okola se wano weesula obimbuza ngani Mzabwe mtu we kumbe ona ogana mimi yuko watu ndengeza sasa acha mimi napeleka huyo pita piga bantu na lima nyebo oyagala kusoza omusirikale wa polisi ngana kusiba neso ngatiziwira tusanga sura nkwefuna nyizi kubo mubbi otunula kulimino ate erije kulabyemo ne police ojeme cha police ozunga silver utaniso kubanya mtu tunagola mwenjira bulu ngenda ina alusi munyi bichi chine gasaba tu abuli ko mune mwagala ko chizo kale muntu ge be nafanya omuzimu bamunyweza nabu nokusangwa nyino apapa nkuluse amudimando linze mukasi kale gwe munyo mukasi yali efilimu egenda maaso kati ono bamuziza mu kadukulu bannanga osimira kinaye jangu kimanye komera kalu afande nawe we kujja simanye kujja huko kitawuju yagala okuni situagala ebyo efilimu egenda maaso toyagala kuyingira toyagala kuyingira lwaki toyagala kuyingira bamugalide guno gwakubiri mu bbanga bbale bakamugjayo simanyi olengera abasirikale abamu basiba abantu nabo lwabbuba efirimu egenda maaso amukozeeko ebbuba mera kalu afande naawe we kujja kujja huko kitawuju yagala okuni situagala ebyo efirimu egenda maaso toyagala kuyingira
toyagala kuyingira lwaki toyagala kuyingira bamugalide guno gwakubiri mu bbanga bbale bakamugjayo simanyi olengera abasirikale abamu basiba abantu nabo lwabbuba efirimu egenda maaso amukozeeko ebbuba okugamba essaawa eno yonna ntuuke kali kumbe nayo naakuba amasimu ayagala kudduka naye ekyalo kitaba omuzimu gutabuse ova ku muzimu ogukwata ayido muzimu gutabuse omuzimu gufu kati omuzimu essaawa yonna nze munange zinyawa nonveewo ye namwandu wa bode yasooka tugenda maaso n'ekifaananyi nonona abantu bonna badduka omuzimu gutabuse efirimu egenda maaso guno gutta n'abantu nedda mukwano essaawa yonna nze nkutuukako nkubuulidde sigenda sobola omuzimu gutabuse abantu bajja badduka abantu bagwa bigwo emmere etabuse mukwano tekyasoboka nedda sika nyumba muna enyumba sinze nagizimba laba olaba neyagizimba yafa n'agirekawo agukolako olugambo ate nga gwakutte ani yagambye saabaganya okunjogerera lwaki mugamba nti omuzimu gutabuse mutandise okunkolako ono yakojowa bukojoyi kazi kyekujoyedde omukojo ogukiyiseemu jakukima amiisise gujja oddangayo tudde wa salambwa kadi salambwa kyeyakola muzukulu salambwa kyeyakola kakano mutobanaki alumbye ayambibwe ndeese jjajja omuzimu gw'omwana wange guganya okwebaka mu ntaana yaagwo gututawaanya ekyalo kyo jjukira oluberebere yaleeta obuzibu obwo yali mwami ono gwebake bwe yakwata ekkubo n'agenda ewa Baluku alabike ni aleeta eddagala eritigomya abatta mutabani we naye n'alisobya era kyekyavaako n'omuzimu guno okuzuukuka kati atandise okwetaasa agenda mu basawo abangungu wuliriza nnyo urra wange jjajja ekigali kyagwataba ne bamusaba ekigali mulimu abasajja abalogo mu nsi muno wuyo okulogedda kwabanga kw'abakazi kale nno muzukulu laba ettabbo tofaayo bamuzizaamu bantu gutererewa muzimu ngenda gujjawo muzimu ngenda gutereeza naye nga gutambula gugira muzimu guno nyina okuterereza ebintu bino kino kigenda kutereera mutwala agufunye omutwala agufunye tuddako afande ne baleeta abasibe waliwo abeereese bokka ekintu ekituuka oleeta omuntu yeewaabire ku poliisi tekiba kitono kutaka ekituuka okuleeta omuntu ti mugezako panga olukwe lw'okutoloka naye mbakakasa kati poliisi webe nekuba emigga eteekawo ne fayiro etandibaddewo gw'otunula nga ayagala otoloka okimanyi poliisi tebatolokawo kumbe oba oyagala okuleeta ekirowoozo ky'okutoloka ojja kutulaba ate omusibe yenna aba n'ekirowoozo tuba tuli awo ng'omuzimu omusirikale ogenda okwetegereza omuzimu guze bano tebategedde ne ku poliisi omuzimu guyinza obalumbayo toyinza gwekweka muzimu mukambwe mwekweka ku poliisi laba ekikumi laba ekikumi baade bagenze ku poliisi bekweke gubalumbye muzimu gubalumbye tunulira afande amepiripisa laba ettagali omuzimu gufuuka buli kyegwagala omusirikale mu kasooli hello this is not serious I cannot prove it wrong cause the way this thing is chasing me it's like as if it was in Zukuru Ghost no I can't buy this egenda maaso kati ogenda okudda efirimu egenda maaso olagawa guno mulundi gwa kusatu lwaki odduka saganya okudduka oyagala genda kunjogerako nga bwe ndi muzimu nedda kati olagawa osibamu ebyo byose boogenda oyagala ogenda onjogereko zamangu munda keesi munju
kubeera ku kyalo kino paka efirimu egenda maaso tolina gy'olaga era teweepanka nga mbw'olina gy'osobola okugenda ggwe. Kaakati ono kibuto yaddukira mu kyalo baamuwaananga ekibuto naye kati kyaggwako gundi gwe yaleekuba Musajja wa yaleesobola okusunda kibooko n'otya. saagala kulandaganya mutabani. Omanyi nzize kumpola sente. Otegedde? Ngende ngule piki nzire nkuke ntandika okukola. Egenda maaso firimu. Zinga memory. Piki sama yaji yabulira neka omuzimu gwamugoba piki n'agireka obulamu businga ekyobugagga ekirala kuba ako nno kaba kabonero kakulaga nti obulamu bwe bugagga obukulemberwa. Ewuunya nange kyeneewuunya. Namala ebbanga ennaku nga ndya egenda mu maaso nga seetegeera. Akadi nokojja ekyamazima zo sente ziinaawo singa olaba ennyumba eno kojja ayo ngiraba singa yonna yaggwadda naye kuno ku kyalo kuli empalana. Empalana ye ezaaki olw'okuba kati nga bondaba nze omuvubuka omuto nze akyazinga enju kuno ey'amaanyi kaakati awo ne bagenda bansindikira ettaala. etaala iye etya kumbe nono naye gwe babusaba okwola naye alina ebizibu bye. kwata sitima nefuuka sitima ettaala nenyiga okakkana nfunye omusajja yanyamba okunzijjamu ettaala anzijjeko miliyoni ezi. Omusajja waliwo ekintu kyotayinza kugamba muntu nti nali nzibye ne bandoga kati awuliramu obuzito. erera ennyumba yali agizi sente bw'oba tompole sente wandimbuulidde kuba toyinza kuŋŋamba mbwe ettaala yakutuga erina amagulu alindako erina emikono kojja kyeggamba kase kuno kuliko ettaala kati yamugamba ndyoza okwewola sente eri gwe okyawuza simanyi piki biki naye kuno kuliko ettaala yekolanga eya kafyu yekola seculiko ettaala eri ku byokwerinda tekyetaaga musirikale ku kyalo kuno. neetegeka enkya ku makya nkeere ngende enkuke waakiri ba katumwa bananyamba oba ekyo yakirabanga ono tewali pulaani kinaama asazewo akwate kubadde enkuke kuba ne gye yabadde azze ono naye ebizibu bimulinga ebizibu. Kaakati tuddako ewa Salambwa ng'aleeta omusawo Salambwa ng'aleeta omusawo. Efirimu egenda mu maaso. Salambwa yaleeta omusawo basooke bagoba omuzimu ewaka wano. Efirimu ekyatandika ddogo ly'abakonjo ekitundu ekyokusatu kye tulaba. Ndagamba ezigenda mu perfect videography. Wali ku Yamaha Center side ya park enkadde. Woba olina okulekadi osubula firimu eno eddogo ly'abakonjo tulaba kitundu kyakusatu. Era nga ne kujja mada videos ojja gisangawo edduuka liri B22 wali eri ku Energy Center. Egenda maaso. Laba omulogo. Mwandu wali. Na mwandu. Mwamba mukomugenzi. Kati yamugamba nga kyako. Muka mwana wali yajjadde wanina. Leeta na mwandu oyo tulabe. Ulira omulogo. Eshiru. Tolwawo. Saagala omuzimu guno tuguligire engeri gye gukamba wale nnyo ekiro tegukwatika. Tulina gukwata misana. Leeta muka mwana wo. Ulira omulogo. Baagala kwata muzimu gwa Silver. Kyokka nga taata yennyini yavaako emberebezi omuzimu guno okutaama okwenkanidde awo. Kati waliwo afuna essimu. halo si muganda wange kale diru muganda wanze nkubuulire ebyobubbi sikya omubbi takyagala muwa ddiiru yonna logo mubaamu ddiiru naye engwala ne bakubeemu n'owona okimanyi naye obubbi bwe buyingiramu okukuloga gwabbye n'ozimbazimba teweetegeera ebintu ne bitabuka. Egenda mu maaso naye ebikuyitako kati oyinza okugamba babadde bamuyitidde ddiiru agiganye kanime emboga zange entunda ezo ndifuna empola. okimanyi sente ez'amangu tizikyalimu bamakulu kati ditema ettooke lirigamba nvaako bingi byabbye. Yavaawo n'enkota y'ettooke n'emutuusa n'agibba n'agituusa gy'agituusa ne muganzizaayo
nga ttooke lyeri mugamba. Efirimu egenda maaso. Emabegakaawo ettaala yajja n'entuga bansindikira ettaala. Kati awo obigamba omuniga. Omuniga w'omugambira mbu ettaala yaggobe yagambiro jajja kyusaamu. Zinagambe mbanga togisobola. Milioni 10. Kati ebyobubbi kayumba kange nga sine gye ngenda zijja. Mutaka ebyobubbi yabivaamu. Kati nze kankubuulire ne ziba ddiiru z'obubbi nze munnaye nazirokoka. Era kati wano wenjogerera noonya kyaki ndabe nga sikyadda mu bubbi. Labe yali omubbi lukulwe ate obubbi egenda maaso. Naye nze amazima nkubuulire kansigale nga nnima. Kakati ffe tusazeewo bwe mmanga temusobola kukwata muzimu. Kati ekyalo ne kituula. Buli kimu. Aba boda ekizibu bo kati balina okwerwanako nga bo aba boda. Azinde boda psychiatrists baba psychiatrists bano. Basajja kikacho. Boda psychiatrists. Mutwagaza mwagala tukole ki? Ate ng'ebizibu be babyereetera mwabagenda ne muto omusajja abandi ow'obwereere kati ensonga ziba zibalemye okukwasaganya tugenda baviira ku kyalo kyo. Ekintu gwe temwerumalu toddamu nakwogera nnyo kino eky'omuzimu azedde okusala ffe twategedde denge kitugenda okukwatamu omuzimu. Laba bagenda okukwata omuzimu batunula nga abaagala okudduka wama si kyo gwabagobe ne ku poliisi abo baali bano bakazi boogera nga bakazi batidde dda buti waliwo abadde baagala okudduka kati omuzimu ne gubagaa tebava ku kyalo kyova olaba we gubanywereza naye balina okunoonya pulaani omuzimu guno gumalibwamu gutya amaanyi. Kati ne tuddewo ne yaleese omusawo bagukwata yatumizza ono ye namwandu wa Silver kweni yoyo Jjajja Lwanso oyo ye yennyini mutabani waagwa ye namwandu wa Silver yoyo sensobi tabanga si yono jajja basi yono kale kiwedde bw'abanga ye namwandu ono yagenda okuba empingu wangi Anti muno kati omuzimu tunulira wanje jajja ogambye ki ne muka mwana wange kati jajja nga amugamba nti ono amwawule kweni wanje nazze kweni musune musakala kintu kino nabadde mayo ogenda kunyamba kati ate kintu kino kiba kitya bwetyo tewaliwo nkola tewaliwo eddagala ddala litayitamu ekyo tongendeetera gundi wangambye nzije nkwata omuzimu si kyenzize nkulagirira eddagala eryanguwa kati tuli mukwata muzimu oba nve wano togenda kati kyensaba tewaliwo eddagala ddala litali mu kugundi kiringa oli wagamba nti njagala eddagala eriwonya omutwe naye nga aliwo erigusirisasirisaamu erigusumaamisa n'erigutabula kati nga bagamba olaba eddagala erikwata omuzimu gwe kwekwegadanga muwala wo omuzimu ne gufuna obujja nze ne ngunywereza wano ekiba kikulemye ŋŋende wano wennyini kati tunuulira saawa yi omuzimu tugenda kukwatirawo naye abasawo oluusi ebimu baba baagalaku yalawo obwo bwe buliri mu lujja misana pereketya saawa bagenda kwata muzimu bagenda kwata muzimu efirimu egenda mu maaso jajja kati sezaala agenda kukola kindi kukwawula kunjawula kati jajja sezaala agenda kunjawula mwangu emugire nga ndaba oba omuzimu ngukwata mwana wange tolwisa kati sezaala naye alabika omanye okutegula asitamye agira mwana gire tulaye tukwate omuzimu mukamwana yitawo mwangu we muzimu gugire mangu gube ngangu naye bannange saawa yakwata muzimu sezaala ametema spare tewali kya tagala nagira mwana wange jangu bino bibaawo jankulaga essanvu lyo sezaala neyetegekera essanvu sezaala agenda ku ssanvu lya mukamwana omusawo ono oba ali ku kati mulimu neereere omuzimu bagikwata kino yangu watondwesa
tanaba ogenda okwetegereza oyagala kola ki negububirawo oyagala kola ki negububirawo oyagala taata ondyamu olukwe ate omuntu bwafa akyuka ngulina taata natema ate mugundekete we urupa urucha omuzimu neya omuzimu gugenze efirimu egenda maaso. Hello? Efirimu egenda maaso. Wanji mukwano. Kati ono maaso nkene ali wano. Nga siriiyo. Labe tabu. Mbadde nazzeeko ne wa boyfriend wange Katumwa. Naye nsanze taliiyo. Omanyi munnaye baleese omusawo emitala eno. Kati abasajja bonna ku kyalo bakuŋŋaanye bagenze kumuyambako bagukwate. Omanyi omuzimu gubadde gututawaanya nga gututawaanya okamala munnaye, naye bonna kati abasajja bakuŋŋaanye bagenze kumuyambako bagukwate. Naye kati wenjogerera siriiyo, mbadde nvuddeyo nga ndi wano wa ssenga wange. Nvuddeyo oba tulabagane enkya mukwano. Kale dia webale nnyo. Bagenze kwata muzimu. Naye waliwo abaguyina. Aye twalabye eri omusawo agugoba. Twalabye omusawo agugoba. Twalabye omusawo agugoba. Bagunywezeza. Batugagu. Basi. Ogenda okwetegereza. Banange. Batuze munabwe. Kadi waliwo agugoba. Agenda tukanga kipaku kaputi. Mukoze eki tuwadde tutuga muzimu ne tugutuga ani abagamba nti ekyokutuga ky'abantu ekyokutuga giba mizimu kati omuzimu gumutuze era nga mutuga gukozesezza mu okutugamu muzimu abantu bananga nono kwaliira ayimirira muzimu gukyukakyuka buli kadde omuzimu gwekyusa gwambala ono gwambala oli gugenda batta gubamalewo ngate guguli amuzimu ne bagulaba guduka nga mbuyaga omuzimu gulinga mbuyaga laba ekikumi agusimbyeko n'oyo w'amayembe yagusobola naye bambi guduka gwasomalire gwali guli muluki protiki nga tegunafa kati ate ono muzimu gwenno omuzimu jangu aguli bubi yagugoba ogukute guganye omuzimu mukambwe omuzimu gulina amanyi gubuka kali omuzimu guleka gulimu olubajaji tusigalize engeri kali nga mga plani eriemu ogunyweza ogumala amaanyi nti eriwa gwetaga sadda tugenda gusaddaaka saddaake naye saddaaka gye tulina okuguwa baaba simanyi oba eneereetebwa saddaaka titumanyi lika naawe kyonna saddaaka eyeetaagibwa nsobola ogiwaayo bwe kibeera nga oba kiki oba kiki kyonna ekiriwo ne wano wekibawo ekiri gwe kisongeko busonzi nze nkuwe saddaaka muzimu tugunyweze bweti nze nga gweyogera ng'omuzimu gukkakana bwe kibeera nga kyekigukkakanya bw'ogambye olira okkiriza omuzimu gutubonyaabonya gwe saddaaka ye gwe ekyo kyeki wanje gwetaaga gwe gwe omuzimu gwagala gwe guddeyo wetugira olimu amagezi kati owaye ntino nze mbambeera saddaaka ate ogambye buli saddaaka egira weweeri nenkugamba egwe saddaaka original tetwagala duplicate kuba tula duplicate nze tuli neguyuza ekintawanyabula kati nyala okugamba nti nyala kwejjako omuzimu nsigaze obulamu ate mbuweeyo gwe gugende kati tukoze tutya wulira sebo kola enkola yonna endala yonna naye nsigaze obulamu njagala bulamu oteesa otya
gamba kyoyagala okugamba tulabe. Kakati mbadde nteesa kitya bwe tusaddaaka mukyala wange. Eno yensi mwe tuwangaalira. Yazaala omwana oyo. Iki yazaala muno malako emirembe. Omusajja awaayo mukazi we. Omukyala omuvudde. Mukazi we tumuweeyo. Sikasobola. Naye kansigale yagende. Bane mu bintu by'obulamu omuntu akuwaayo. Ono awaddeyo mukazi we afazaali afe yaabe mulamu. Naye bakwate omuzimu. Bano baabano. Nakuzino ntyamu okutambula omulenge naawe. Baabano. Embeera eriwo kati y'amaziga. Ebintu si birungi okutwaliza awamu. Tuba tuli awo. Egulu. Banange. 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 Omuzimu. Watugoli. Watugoli. Kwegulaba. Gasiya. Efirimu egenda maaso. Omuzimu gwongedde otaama. Kyokka ali baagala kugukwata. Ono agenda okudda. Kabulaaza. Kabulaaza we mwana, kabulaaza. Kumbe tegubadde wala. Gwagadde kufuna emirambo ebiri dobolo. Nono ne gunyweza. Nono ne gunyweza. Nono ne gunyweza. Tunulira. Banange. Wae. Oddangayo. Ne baleeta eddagala. Ne baleeta ne baleeta eddagala batandise okukola eddagala. Ye Maama Silver lyerinnya eryakala wano wonna. Mukazi we erinnya lye yaani kweni Maama Siri. Maama Silver. Maama Silver. Kakati n'aleeta bulooka ye. Maama Silver nkwetolodde. Obwedda nkulawuna. Maama Silver. Obwedda nkulawuna. Maama Silver obwedda nkulawuna. Efirimu egenda maaso. Yayiwa eddagala ku bulooka. Kwatandise okulogera Maama Silver. Maama Silver gwe wazaala ekyono ekyenena. Genda okutuyamba kutugira. Kati twagala tuweeyo gwe otwale mu mutabani wo. Tuuse eky'okuwola ku kyalo. Kubanga mutabani wo atumazeeko emirembe. Oyise mu kuyomu. Abantu tebakyebaka. Abaali tebamanyi kudduka emisinde bagiyize. Maama Silver oli mubi. Katuweeyo gwe ne mutabani wo omutwale leeta ejjambiya. Bannanga abantu muli mu buzibu. Maama omanye ekiri wano. Kikyate ekiri. Maama kyakwata muzimu. Efirimu egenda maaso. Maama Silver. Efirimu egenda maaso. Era guseemu. Batema. Olwatema bulooka. Olwatema bulooka. Omukazi alinga gwe baali batemye ensingo. Era omukazi n'akwata ekkubo n'agweri. Amaanyi ne gamugweramu ddala. Ogenda okugira omukazi ayiika buyiisiyiisi. Omusajja awaddeyo mukazi we. Naye ng'obuzibu buvaawa. Ye musajja ono okutandika okuloga. Kubanga omwana we yafa mbu aleme fiira bwereere. Ofuna kyakuyiga ki? Bano bagenda okujja. Agudde eri omukazi.
ofuna kyakuyiga kimu kino omwana we bamutta ekyo kyali kibi neera n'ekyokuloga abaakola ekyokwesasuza kati ebibi ebibiri bye byaleetera omuzimu guno okubanga gujja ekyo nakyo kibi kyamaanyi nnyo n'okutuuka okuba nti ekibi ekiddiridde omukazi omufiirwa buli woobaako ekintu ky'okola oli akkubye oluyi kibi kyusa oluyi akwongere ku sayidi endala agende ge makulu g'ebintu ebimu kati baakwata omukazi mbu bamujjanjabe naye nga bo kye baakoze bakimanyi kyawedde okutte mukazi okutte tugulina omuzimu gwe tugulina tofaayo situla situla omuzimu bali kabadi kakwata muzimu kali bagenda otuuka eno nga bazingazinga mu maama we gwe bazingazinga kati ogukutte olungulina engoye zaagwo bazigwambudde dda kasita omwambula engoye oba omuggyeko nnyota n'engatto naye togeza nobanga ekintu okikoze bubi kino kiri bubaaya kiri talatibu efirimu egenda maaso kiri mulaala kiri mulaala kati mwebuli muno kano tukasobola obwomu efirimu egenda maaso nga bakwata muzimu akantu nga kazitowa mulimu ngoye kantu nga kazitowa situla jawo ekyekyo maama wooli bamusudde mu ttooyi n'omuzimu gye bagutwala ekitawanya ekyalo ekibamazeko emirembe mwenna kali nga bagamba ekibadde kifuuse ekizibu omuzimu gukwatiddwa nenguteeka gye gulina okubeera era gugenze muzimu gukwatiddwa naye kadi wulira tusigazza katotalo waliwo olutalo olutannaba kuggwa za nyammwe kali nga mugamba nyammwe tannaba kutereera amuzengulu liryo eryo ng'abagamba nyammwe okubanga yabuzeewo omuzimu gwagenze naye mmwe kyemuva mulaba mwalabye nga mufu kadi ng'abagamba olw'eddagala ery'okumuzengulu lye liriwa kakikomera kufuluma kino kyemulabye temugeza kibulira omuntu omulala we muli kikola nyammwe temuliddamu mulaba n'ababuuza nti nyammwe nga takyalabika yadda owulira omuntu yenna akubuuza nyammwe ali wa mugambe yagenda bweru ali Juba ajja kulemerayo owulita we muli kyogera tagenda kudda ngulu buli kimu kitere babalookinze ate abasawo abaloga abo batiibwa tusaba tukusabayo ekintu eki kiriwa jjajja tukusaba oyo omuntu yenna eyatusindikira omuzimu ogwo kati nga tebasaba jjajja yasindika omuzimu akolebweko mwagala watu kale ekyo kyangwe kugenda kakolera bwerere kabwasisi ako kabwasisi ako kabwasisi wuno omusajja ng'akola olulumba ayagala baluku oliwa efirimu egenda maaso efirimu egenda mu maaso n'alyoka asimbula eddogo n'asimbula amaanyi gonna bamuyita Kasire John Bosco lwaki otumalako baluku bamulina baluku yali wa Sitimoni omusajja yali wa Muyini kyova olaba osanga abasajja nga balina ebyabwe nga balina ebyabwe nange sinze natta omuntu lwaki wakusindika omuzimu lwaki temuleka abafune bebaka kusinga oba tutawaniza kati baluku yali wa tabbu baluku yali mukonjo naye onaamuliko tozanyisa lubowa lwa kabombo lubowa kankulaga amanyi ga lubowa ono nemanja kuleeta lukoma nantawe baluku yalwanako bamulumbya na Muyini yalumbiddwa na Muyini baluku todduka wawe laba olutalo baluku
Ompulira lwakabombo. Toddamu okuzanyisa lwakabombo. Zanyisa lwakabombo. Batuga Baluku. Kati oli amutugira mu remote. Baluku ne yeyambula omuti. Musiru abadde anzise. Wanange. Lubo wanga mukambwe. Baluku nga yekyusa naye ng'amaanyi akyalina. Babadde bamumizisizza omusu. Ate nga baamuwa amaanyi g'amayembe gonna. Baamuwa amaanyi g'eddogo lyonna baali bagamuwadde ery'abakonjo. Sitima baagimuwa mu full swing naye omusajja abadde amumaze. Bagiyita eddogo ly'abakonjo. Twagala kumanya ku mulundi guno ludda bajja biggwera naye nga ye Baluku embeera gy'alimu si nnungi okutwaliza awamu. Embeera Baluku gy'alimu si nnungi. Anoonya waasinzirira. Oli omulogo mukambwe adde amutuze sitima teriiwo oba atakulekera naawe tomulekera. Atakulekera naawe tomulekera. Antuga atya nga atalina byange. Naye n'asindika. Eyasindisa omugo. Oddangayo. Ojja kumpulira. Lubowa ali wano. Lubowa baali awo. Lubowa. Lubowa baamusindikira sitima. Ne mutomera akabengo. Agenda okulira enkizi zitulise. Lubowa. Firimu egenda mu maaso. Alo. Ngakwata mugogwe. Saagala kummanyira. Bantu bawaba beba ndi mu kukangavula. Toyagala kukangavula. Baluku. Baluku yasindisa wabula bannange. Olutalo lw'eddogo nalwo luba lulala. Naye Baluku olutugo lwasoose tannadda mmanyi. Olutugo lwasoose Baluku awulira ali maanyireesi. Baluku awulira amaanyi talina. Efirimu egenda bannange. Baamukuba amaanyi mu nkota. Wedda atuga mu miro. Kati nkota. Ebintu sibi. Awulira afa naye n'atumya ekizibu ekinaakani tekitambulira mu sitima n'agipika baagikummemu webeeyake bankambwe kuba oli amukuba amufudde falayididi tayina nagasindika omulogo omukambwe watuuka okuba ng'atunula ng'alumya obuyinja. Atunula ng'alumya obuyinja. Baluku naweereza Lubowa ali eno. Alinga nga bakubye olwazi lusozi. Sajja akuweereza sitima. Bakuba Lubowa sitima. Lindako. Soko olinde. Firimu egenda maaso. Lubowa ye yakwata omuzimu
naye ate yakola ensobi okwemolera ku Baluku abakonjo bali baluga agenda okweyi omuggo gwe addemu yeye Baluku kye yamukola Baluku mukambwe Baluku Balu ngamba Baluku ono Baluku gwe Anveko sitangeriwa sitemeriwa sagala kumanyira sagala Hello Baluku namus sindi kwa mugo talabajabiza omuli eddogo lya Baluku Kampala agamba ki kaakano ogenda okuddewo omukulu naffe gye tuli eno ndi mu mbeera ennungi anti nawasa omukyalo omulala ebintu bya Katumwa embeera yatereera era ne mukuba embaga ekyalo kyonna ne kiyuguuma kankubuulire Katumwa ali eno yeewaana abalala bonna ono omukazi abakazi maaso nkene tabadde mubi era maaso nkene yamwerabiza kwagala kubanga kwagala ye mukazi yali omwenzi okamalangaki ndiisa buti era waali talina kyajula era kankubuulire funayo olunaku ojjeko eno Katumwa ebintu byatereera atandise okuyita mikwano gye gijje giraba omukazi gwe yawasa American Height mukazi muwanvu American Height mundabika ate nga buli wamu Height muwanvu mugogofu egenda maaso kakano tuddako wa muzeeyi ali wano olowooza olagawa abaali awo nga kitabaniki nkunyonyodde buli kintu kyonna nkikunyonyoledde eri naye ebintu bikulemye okuyingiza mu bwongo kyali ngenda kuyingiza mu bwongo mpaka ng'olese wano maama wange kati nno okubula kwa maama waliwo watandise okukiraba obulala kati maama wonze mujje maama woono gwe bakozesa okukwata omuzimu guli ogwa Silver okitegere kati kino ekirenzi kitabuse Kyagulanyi gwa Silver mpulirize ye bwe ati omuzimu n'afuluma n'adduka gwe lwaki tewadduka lwaki gwe wasigalawo yenze saagulaba njagala maama wange byononesi kati kankubuulire olabika oli ku muntu mukyamu mu kifo ky'okunenya omuzimu gwa Silver ogwajja ne gutataaganya wano maama wo taata yeewozaako obuzibu bwonna bwava ku taata bananga abantu mwetereze olabika oli mu lukwe lwakuleeta wano mukazi kati nga mugale kagome maama wange obase omulala naye ekyo sijja kikkiriza fuluma wano gwajja vaawo ate n'ekirala wano tojja kuwasizaawo ojja vaawo gwe ssebo ensi ebadde ki gwe omwana gwe nazaala ongobe wange anti wamuwasa maama otukuumirewo kati omugoba mbamu waba wange kyusa ekigambo wano ojja fuluma taata ontankuula baali bakutemyeko batya ngenda kutema leero bw'oba totemwangako walalaye ku bifi byo ogenda biraba leero nga bibisi taata atya okufa era ekitwala obulamu akyusizaawo tooni y'eddoboozi maze naye emyaka mingi nnyo gwe takuluma kati twalibadde nsaba tukwatagane bukwatagane efirimu egenda maaso tusale amagezi tunoonye maama wo wawaali tukoze tutya okumuza okumukomyawo wano tubeere nga tuyambagana muzeeyi togenda kuyingira njwera paka ngolese wano maama wange togenda giyingiramu kugambye njibwambye genda ofuluma omunoonye yonna gy'omunoonya mpaka ng'akomyewo wano kyekyokka ebizibu byana tabyeyongedde ebizibu bya muzeeyi byeyongedde bikubye koodi biggwerawa kakati ono yuno bino byonna byewandope wa muzeeyi musimanyi biki bamulumbye bintu byo binsonyiwe naye njagala osituka essaawa eno kati ogenda odde mu bintu byo mulamu kakkana ebintu byewaŋŋamba mbirowooleza akaseera era nzikiriza tugende ogendawa ewaka gwe naani nze naawe nze eyo siriddamu kulinyayo kigere kyange neki yayiga kyombuuza nze mmanyi yayiga ayina kyeyalabako ogenda odde wuwo mungundi mu nju y'abalo
wano wawambe ate nga nze mpambyewo mpaka buli kaseera anoonya wakuwamba nga maama akumaze okudda mu lujja efirimu egenda maaso okiwulira situkodde mu njuuyo saagala birala efirimu egenda maaso gambye suka ogende olowooza ndi mukusaaga ngenda kuteesa amugobye wano awambyewo wawe ogenda okutuuka erudda muzeeyi kyeyagwako kyokya era kakati muzeeyi ebintu byamutabukira nekirabika nti kyonna kye yali ayagala ate alabika nti alina kyafunyeemu kubanga yalabanga ayagala abeere mu mbeera ennungi okubaako kyesasuza kufa kw'omwana ebiseera ebisinga ekiba kizze kuba kugera kwa Katonda buli okkiriza mu bulungi n'otakkiriza mu bubi ate oluusi wabaawo ekirungi ku kyo kale nno muzeeyi ensobi gye yakola kyekyaleeta obuzibu era oluvannyuma ennyo tukwate ekkuba okudda mu maka ga Silver mukyala yakomawo gali amaka muzeeyi omwana yamugamba agenda mumutta era mu kumutta mu kwagala okumutta muzeeyi n'asalawo ye yejjewo kati ono namwandu naye akomyewo atandika obulamu obubwe nti omuntu waba olina ekiruubirirwa kye ekyokuloga olina okwegendereza oyinza ofundikira ng'olowooza olumya muntu kumbe oli mu kwerumya wekka efirimu egenda maaso yafukamira wansi asooka asabe Mukama Katonda oba oli awo n'okumwebaza njowe ekisa taata nkwebaza nkwebaza okubeerawo nonnwanirira luno olutalo Mukama Sandi luwangudde toba kuba ggwe uliriza awo maka gange taata beba abantu bawulira n'osanga oli ng'amwogerako nti ekyo kikazi kirogo nnyo naye oluusi ku kintu ky'oba okoze aleka ekijja kikulondoola ku muntu oyo n'olowooza nti yaloga kulwokuba gwali oyagala kumuloga n'omulemwa n'olowooza nti ye mulogo kamala era sirikikola era buli muntu yenna abeera ku sayidi y'Omukama alwana ng'ali ku luddayo taata omuwanguza amiina ogenda okudda eno kivako kye ono bali mulaavu ssebo kubanga gusse banno bonna ne gubamalawo bw'onoosigala ng'oli mulamu ekyamazima omusajja oyo we baali bamutta naliwo era nenwana nnyo ngezeeko okumutaala kale n'omwami ono agenda maaso n'okuleka ndi annyonnyola omanyi omuzimu guli we gwatandikira okuleka ndi gutuga abantu ekigendererwa kyaliwo ekyagwo oba oli awo mu kujja okutulugunya bonna abaali baagutta abatta mutako oyo Silver kyava ku muntu okulabika ndi omuntu baamulowolerereza bubi kubanga ye omukyala abadde ayagala kumanya lwaki ono ye mu mizimu bonna abantu abaabonaabona ku muzimu ono teyabonaabonyezebwa naye ng'ekyamazima ye kennyini yagezaako bagamba tebatta muntu oli aye ne balemerako ne bamutta kyokka ye ku poliisi yatwalibwa nga talina musango gwakoze era poliisi neegala n'omukozesa ajje ng'anoonya banne tuli wano kale neekyadderera omukyalo n'amanya nti omusajja talina buzibu era n'asalaleke nti bakubagana ekiddaala bakuba bufumbo butukuvu ze zaali entegeka ez'okuleka nti munnabwe awasa twagala tumanye efirimu eno ludda bajja biggwera empombo zakoddwako n'emikire giri wali buli kimu ekintu kiri talatibu lubana nnyoso kubidde nno akasimu kano nga njagala kutegeeza nti tulina omukolo enkya ku kyalo kuno ng'omukolo guno gwakwekulisa ebizibu bye tubaddemu eby'omuzimu ogubadde gutta abantu baffe nange kennyini nali nafuuka ekisekeerwa ku kyalo olw'okuba nalina omukyala nga mwenzi nga buli musajja amulaba kakati Mukama nannyamba nenfuna omukyalo omulala wabimanya kati ebyo byonna tugenda kwekulisiza wamu
kubanga abantu abaali basobya ku kyalo nabo bafuna ebibonerezo ebibasaana kati kitegeeza ekyalo kitebenkedde. Ensonga lwaki twateeserese omukolo guno tusanyukemu, tulye, tunywe, tuzinemu. Esebo mbadde nsaba obeerewo enkya ku gadeni za John tugumalirize. Wanjidia mwatuuse dda ku mukolo. Kale luvannyuma embaga yayimirirawo wakati w'abaagalana mu biseera byonna era nekirabika ye yakwata empola yewangwerera. Ebiseera ebisinga obulungi bw'omukazi tubulabye ku ndabika wabula wase ekiri munda muyenga empisa z'oba olyawo batambulako bonna ng'omukwano n'omwagalwa mwami n'omukyala era bo basigala mirembe obuzimu tebwabatawanya kubanga tebalina musango. Ebiseera ekiyita omuzimu obweddogo obwawawo ekiba kirono. Ono yagera omuzimu ali kwepampalika yali ku mukonjo baluku oli mulogo asituma muka awulira mulimu enkiza ali zimubakire sitima ne mutomela okumalira dama baluku yatabukira lwo ekyabikandye musajja wattu teyasobwa sambala awo nayalika yasambagala mwakatono nayali kasima nekwate kuva wano ebintu tebyagenda bulungi era ogenda okwetegereza ologo baluku oyo noddangayo nonzanyirako nze bamuwa eryanyi lyonna ye nanyini nguvu omusanyisa mukonjo tebamuzanyirako tima jaranga zadde ye nawe kano jeka ng'ozanyira ku mukonjo talemeredwa nayingira empuku ye jajja baluku. Kale nno ne firimu yaffe naye kandi esembe entandikwa y'enkomerero abadde mwogeza Joseph nga Kipaku ate nga Kalungi Siraje Sulaiti mwena tubagala nnyo abawagiri na Uganda naye nga zigenda mu perfect oyina kandi ogisubula wali eri ku center ku side ya park enkadde ne Jamada Videography Shop number B22 wali ku Energy Center akume muze eriterera nga Katonda mwamuvako dda mudogo bannange eriterera munegwamu emitawana ng'omutonzi mwamusuula mugenda masabo nga kale yasindi atwalibwa mu ngalo bwenzibu n'obubbi butemu ejo yensi kati eriterera muze eriterera nga Katonda mwamuvako dda mudogo